kubera ko ndo mukuru Danke okuva mu Danke cheap stores abayina amaduka agatunda omukere gutino nako olwa lero eranga nsoko okulamusa onabuze na gamanti tulabire nyo president wa mufuna mpola yes president wa mufuna mpola jali ali bulungi nyo talina buzibu bwonna era ali mukututekera tekera ekijjulo makeke nda kuzomezinga abiri mu mukaga njagaluta ndo kubiranga wete kateka tugenda kubera ku the plaza auditorium wali mu kibuga Kampala omwezi ogwa January omwaka gwa 2022 muena okuvyenda ku sawe mpaka sawa 12 za kawungezi tugenda kubera nga tuli mu kuyiga nga tuli mu kusoma kubutya bosobola okukolagana mu n'abantu kubutya bosobola okubera nga wenyigira mu bulunzi obwembuzi obuzza amagoba kubutya bosobola okubera nga otambula nga naye ebintu byonna byokola bitambulira ddala ku butuufu nga bwegina okubeera nga butambula so bwe twogera ku agribusiness saagala obeere ng'osumbwa omwoleso ogwo ogenda okubeera ennaku z'omwezi nga 26 ku nnaku olwo lujja kubeera public holiday tolina kyakwekwasa tickets zaamazedde okubeera nga zefuluma ku 500 eri bannani members aba YPA ate n'3 gyokka eri ba members aba YPA jangu obeereyo tugenda kubeera n'abantu ab'enjawulo era nzikiriza nti ne mukulu Kabala Dan agenda kubeerayo ku nnaku olwo era jangu obeere ng'omanya oba oli awo anaakuwa ku magezi naawe otandike ku bizinensi y'omuceere subira nti Uganda yonna yagimatiza Uganda nene Uganda nene ate ekintu kyetulimu kyekintu ekibeera nti for example tosobola kumala wiiki nga tolidde ku muceere otegedde otya tosobola kubeera emmere ate gyoli ateddawo lina mukwano gwange Nelson yagala omukyere tosobola kyobolaba nti eno bizinesi gyetulimu njagala nnyo ddala kubanga naye walonda otya omukyere omukyere kubanga emmere yangu yira abawuulu efumbika mangu tetesiiga masanda omukyere gwe nagulonda kuva dda kyere ngumanya okuvira ddala nga ngulima walima ku mukyere ate okulima obulimi ndani omanya enkumbi nnyo ddala okuvira ddala mu buto bwange nga nnima oba olima ng'ogira bw'otyo osonga buzibu nedda sebo enkumbi yenyini bwete eka nga ennaku ssatu mba amazo nga nkozesa bwendi enkumbi yenyini manyi bulungi nnyo omanya abantu bwe balaba mu bibuga balowooza nti bamanyi kyebayogerako obulamu buno oteekwa okuba nga omanyi gye buva kyobalaba nti bwennyonnyola ekintu nti kino kikola kiba kikola lwaki mba manyi gye nava era mba manyi gye nkola ntya gye ndaga kiba kizibu nnyo okukola ekintu nga tokimanyi naye obanga okyetolodde nga ali bwetuyize kiba kikwanguyira nti kyonna kyonna obuzibu obwa ofunye bwonna ogenda okutegeera nga osobola okubuvunnuka lwaki nti okintu oba okimanyi abantu abasinga obungi balina ekintu ekijja nga kibasumbuwa otubuulire nti singa omuntu amala nayingiramu ekirowoozo nti teyeetaaga kukolagana n'abantu n'ebyobugagga abyerabire kiki ekirala omuntu kyasubwa singa amala neyeesala ku bantu ekintu ekirala omuntu kyagenda okusubwa singa yeesala ku bantu ekyo kyamanyi kyagenda okusigaza nga kyamanyi ekyo kyamanyi kyagenda okusigaza nti kyekituufu bwe nali mpasa mukyala wange oli mufumbo ndi mufumbo sebo ndi mufumbo naye kali ekigambo kyeyangamba nengamba wangi yakola statement egamba nti kati olwo tutandise olugendo olwababiri naye ebyo by'obadde omanyi nti bituufu kati keekadde otandika okutegeera nti wali agenda okugamba nti ekyo kipi omukyala yayogera nti kati mutandise olugendo naye ebyo by'obadde omanyi nti bituufu ogenda kutegeera nti biki bikyamu era ng'oyagala okutambula obulungi kyokka mu luvannyuma lw'osalako abantu by'ofiirwa byebimu ku byo nti ojja kusubwa okutegeera ebintu by'obadde tomanyi
okutandikawo kampani ogitandikawo bodu naye bobanga oteesewo system netandika okutambula osanganga busanzi ng'ebintu bigenda mu maaso. Tusubula omuceere kyakulabirako kitono nsubula omuceere East Africa yonna naye ogenda okwetegeza nga mu Tanzania omwaka guno tekasuka gutandika nakagendayo omulundi gumu guno omwaka 2023 2023 nakagenda e Tanzania omulundi ogu physically nzo kubera iyo nsituse ngenze okuchechinga bichi byakola byate byebakola omulundi kutya gumu naye nga buli runaku bagula omuceere bagutiika ngutiikula ate era ngutunda nga guva gyotagenze nga guva gyentagenze kyekitegeeza okulabika nti obeera ne teamwork obeera bezi wano naye nga mukusoka okulabika nti kati ndeke dawa obutagendayo 2017 nge Uganda yembere wichemu nenzira ye Tanzania nemala iyo emyezi nge 5 nga sida Uganda ngoli tizedi osirise olonga settinga chebaito okulagana n'abantu osoka atera nobabera mbogendo okulagana nabo totula butuzi ndikatisale nokulagana timu ya malo kwa Tanzania kolanda naye okulabika nti otula nga togenda yo oba wagenda yo ebiseera bii no siga no settinga no gama tyo nasola kino oni asola kino onasola kino onasola kino kati kantule mazo okwetegeza nti onasobola kino acho ntakisobola ekitegeeza bana abantu abagamba nti bava ku bantu abantu be balemererwa okuba training exactly kike bali babagaza nokubategeera nokubategeera ogenda okwetegeza nga oleta omuntu talina kyamanyi ekyokulabirako nyinza okutwala Tanzania nongulira omuceere nzendeka n'oluswahili siruma tabisobola lwaki kubanga totendekebwanga kati nze bwe mbanga njagala okukola naawe nsooka nentambula nawe ningina naawe nenkutendekayo omwezi ogu nenkuteeka mu kye njagala kati sankwetegeza ninga nti kati gomaze okuyiga nga nkusimbaawo nama kati gwe ujakola nga kati gwe genda kola kino kyenyagala bw'oleeta ekitatukaliganyi na mutindo ngamba tereezaamu kolanga bwe nakugamba kubanga gwe kimanyi ekituufu singa yakolanga bwamugamba product ogimanyi eyina okuvaamu kati bolabanga ekyuse mumanyi akyusiza kose akyusiza eyo teamwork oba kitegedde ekintu ekyo kubanga ogenda okubeera wano saana ni gwenkuba essimu waliyo abakola leka nkole statement eno nti ng'oyagala okulabika nti okola bwomu obugaga okola atya bwerabire naye bw'onaabanga okolagana n'abantu ojja kukozesa obudde bwo bwonna oli akozesa obubwo naawe okozesa obwoli kubanga muba mulimu ttiimu it is a win-win situation exactly. Afunamu naawe ofunamu ekitegeeza ne baana bagamba nti n'abantu babi tagala kukolagana nabo yaba ayagala oluusi yaafunemu yeeka oli yabeerenga ekikozesebwa nga ye tafunamu kyoba olaba nti era n'abantu abamu abatagenda nnyo mu maaso ayinza okutuuka ekiseera n'alaba omukozi ng'atalina makulu n'alaba nga ye yaaliwo kubanga yamusasula oba oyolekedde obuzibu ate omukozi mutunuulira nga mukama wange kubanga yankolera ssente yakolera kampani ssente akadwa ko kadde mu kakulu nnyo mwabatandiseewo ko ku mirimu mutandiika naye katonda bw'abayamba n'abawo abantu be mukolagana nabo leka tugeze abakozi mutandiika okubalaba ng'abatalowooza bulungi olabanga baabasiru ng'abasiru neweerabira nti abo abantu bola banga abasiru abatategeera bebaleeta kampani ssente nesobola okugenda mu maaso buli lwolwalanga buli lwokera ku makya n'olwala bizinensi nayo neggalwawo tegeera butegeezi nti tonaba kutandika kukola buli lwolwala era oba oli self employed nga gwe wennyini gwewekozesa nti bwokera ku makya n'olwala nga ne bizinensi nayo eggalawo ekitegeeza nti oba musajja mubi nnyo
n'empisa zombi tosobola kolagana n'abantu. Obugagga kolagana n'abantu. Obugagga kolagana n'abantu. For example, on today one. Naye nze kampani yange teyimiriranga kuba kola ekiro n'omusana. Kati oli wano eri bali mukola? Butereevu. Ababalansinga, abatiika emiceere batiika, abatiikula batiikula, abagula bagula, abali mu grade bagradinga, buli kiryamu. Naye kati nsobola okugendayo buli wamu nga ntuukawo. Kisobola. Ojja kwabika omutwe. Oba ogenda kwabika. Naye gw'osettinga system. Osettinga system. Neweesiga abantu. Neweesiga abantu. Lwaki abantu bakaluubirwa nnyo okwesiga abantu? Okwesiga abantu baba beeyagaliza. Baba selfish. Abo bakikozesa nti twekuuma tukuuma business. Ate business ogikuuma nga gw'aweeyagaliza wekka. Bw'olabanga ng'omuntu agambaniza abantu nabavaako era bwe kamu kankeekolere oba otegeera nti oyo alina omuluvu oba namuluvu. Buli kimu oyagala kibe ki? Be basajja abasena enva. Musepiki. Oba okitegedde? Simamwe ekyayi. Nti bw'obanga oyagala ogenda mu maaso oteekwa okwesiga abantu. Ate abantu abo bakwesiga. Akantu ako kakulu. Akantu ako kakulu. Galiwo ebiseera ebisinga obulungi naye weesiga otya abantu. Era oyiga otya okwesiga abantu. Obayigira ku ebyo by'okulaba omulekedde omutwalo omugambe nitwalirako omutwalo guno ogumpeere gundi bw'olaba ng'agutuusa ng'oyo omwesiga kubanga n'okwesiga abantu oba otekinze risiki ebana nti genda ntwalirayo koko muganda yange teriiyo bizinesi asobole teriiyo bizinesi etambula nga tewali bantu bambe ekyokulabirako kintu kitono nnyo tugula onansonyiwa njageza nnyo ku bizinesi yange tuva wano n'ogenda n'ogula sente eze Tanzania oba oguze mu ddoola oba oguze mutya naye wakati awo waliwo omuntu gw'okolagana naye agula sente ziri gwe twandisoba money changer akola mu by'essente naye abantu abo tutandika mpolampola okukolagana nabo ne mutuuka ekiseera n'okubanga bukubi simu ntigalaji oyo mumpeere emiliyoni bweziti mumpeere esente bweziti n'ateekayo sente zentasobola na kwogera wano naye nga tamanyi gy'osula naawe tamanyi gy'asula ekibagatta wali waakolera ekibagatta waakolera bw'otamusanga wo tomanyi walala w'omusanga naye ng'ekiteesa nti we omwesize kubanga tosobola kukola buli kiramu tekisoboka kati mu kiseera ekyo weetaago ali ku sente tulina budde obudde nibwobeera nabwo tosobola bukozesa bakugamba nti omwavu y'oyo akozesa essaawa 24 kuba Katonda yatuwa essaawa ezo 24. Bwe bw'obanga okyakozesa ssaawa 24 oli mwavu mwennyini. Kubanga omugagga tasobola kozesa ssaawa 24 n'ogagga. Ssaawa 24 tezikugaggawaza. Ssaawa mmeka omuntu zeyeetaaga okugaggawala? 24 tezikugaggawaza. Kati omuntu ayinza kukozesa atya essaawa zino 24 n'agaggawala? Essaawa 24 leka nkiddemu aka. Ssaawa 24 hours tezisobola kukugaggawaza gwe. Wazira essaawa 24 zikuyamba kufuna mmere yakulya n'okoma kakoze ekigambo kolobamu katono bwoti kati tolobamu katono ntera nnyo okutuula ne staffu yange tutera okutuula mu meeting naye ekintu ekyali kitusumbwanga bwe nali nga nkola nga nakatandika nga womu bwe nzaabeerawo buli wamu ngera bakasoma bajja naye ate bwe natandika nti kati ekintu njagala kukireka bano bayingire kyasumbwamuko lwaki nga tebamanyi kusaawa nti buli kasitoma ajja omutunuya bonna n'ogamba nti ono ngenda muguza bbeeyi bweti n'olulimi lwakozesa naye ngamba kino kankite ekiseera ekyo naye kyasumbwamuko mu kusooka nti bali baali tebannabakukola ki neerwa nagamba bannange omukyeere guno lwetuba nga tugutunda leka tugeze 4-5 ekiremu super namba emu
Naye waliwo ayinza okujja ekyamazima kiri nti nga abula ayagala nnya 49 ng'agamba boosi yagamba nnya 5 oyo aba agenze. Ekitegeeza nti n'abantu b'okolagana nabo oteekwa okubayigiriza n'okubatendeka okusalawo mangu. Nateekinga risiki. Nateekinga risiki. Naye nga tukutte bakasoma. Ekinfudde namba emu Katonda. Ekyokubiri kutegeera kye nkola. Ekyokusatu okukyukakyuka n'embeera y'obudde mu sekendi eyo. Ate akantu ako koyogedde kakulu nnyo. Kubanga ndabye bizinensi z'abantu nnyingi. Yes, ng'ekimu ku kintu ekiziremesa. Abantu bonna abazeetoolodde nga tewali asobola kusalawo. Ne bwaba taliwo balina olaba babyanga n'obusimu anti munange waliwo ali wano bwati ne bwati agize bwati ne bwati kati munange waliwo ate nono abadazi tukoze tutya tumute ekyewange nakigoba salawo ebirantu bitulemu ekyewange nakigoba olina okubeera era nga betugambe ttiimu olina okubeera ne ttiimu ng'ogyesiga ate oli ayinza okugamba nti ayinza okuba ng'atondeko obutuuzi ng'ayagala kukuba njawulo ng'ayagala kuba era nkitegeera kyobola ngambye mu kusooka kubanga sisitiimu ogimanyi bangi manyi kyobola ngambye mu kusooka nti omulimu oteekwa oguyiga obwo obukojo bwonna obwo obumanyi kuba oba waguyitamu oba kitegedde ekintu ekyo oli bagamba ng'ayagala kwawula oba omutegeera naye ate kiri kyengambye nti Katonda akuwa abantu abalungi abatasobola kukola kintu kifaanana bwekityo n'otegeera nti nankubidde tasobola kubanga lwaki tugamba nti olina okutendeka abantu abo basobola okukola decision niwooba toliiwo ebiseera ebisinga obungi togenda kubeera ku mulimu mpaka kyetaaga okutwa n'ogamba kati mpuumudde ebintu bitambula awo kwe kutegeera nti kati oli muwanguzi kasito tulaba oti naye ng'ebintu bisigala bikola bitya bitambula ng'esente ziyingira ng'amazimu ne bw'ogaggyako bwogaggyako gonna buli kintu kimu kisigala nga kitambula muli mu bizinesi zemmanyi nga oli n'amala ne bwabula esaawo busaawo asanga ebitabo babikuddemu empapula oyo aba teyatendeka naye era naawe ogenda okulabika nti otuuka wano kale nga bwe tungi balina sisitiimu oba emabega wafuna abantu abafaanana bwe batyo ne babikuyisamu n'ogamba ye kino nkiyize oba kitegedde era mu netiwaking ebyo bibeeramu ne mukama waffe Yesu Kristo yalina naye nga Yuda gwe yalonda nti yamukwasi w'ensawo ate yamulyamu ki n'amuyiga n'agamba ti bwati bwafaanana ekitegeeza ebyo abantu bye batya abantu tebalina kubatya abalina okukola obubi bajja kukola bubi ne bwobadduka ne bwotabadduka bwobadduka oba tobadduse mwebali kuba ensi ya kibi wazza gwe ky'olina okukola kulemerako kulwanagana nabo kuyiga butya bw'okolagana nabo otambule ogende mu maaso onako olwaleero ndine mukulu Danke kuva ku Danke Chip Stores abatunda mukyere tutunulira ensonga ya teamwork osobola otya okukolagana n'abantu okubeera nga okyusa obulamu tumalako omwaka 2023 ebyekwaso bibadde bingi abamenyesa emitima bamenyesa emitima bakubulidde wano si gwasoose abantu bamenyekamenyeka dda so obadde obya olimu byakukaaba biveeko weetereeza otandike okutambula simanya nti atenze gundi namwesiga ne mwasente zange abantu baba babadda naye bw'omala okubeyitamu ebyo byonna oyiga ekyo kinkoze bulungi nnyo nti tosobola kusigalirako awo kwegamba wikyeva we oba bakubye bati bakubye oyina kyoyiga bizinensi eno ey'omuceere ogimazeemu bbanga ki bizinensi ey'omuceere kyenina okugamba okugirowoozaako nti gitandiika naye nga sinnaba kugamba ekyo balira akantu koyogedde nti abantu bababbye bidda nawe bakubbako lumu mukwano gwange sijja kumwatuukiriza linnya mugagganyu mu muceere be bamu ku bantu abatutendese butya bwe tulina okukola wali ekisaayi kyatuuka ne binsukkako ng'abantu beemanja bangi naye ate ng'ogenda okwalereza ono mubanja nadduka n'esente nakeera kumaja nengamba kangende yemuzeeyi wange emunyinyole omanyi buli mulimu oteeka okubeeramu ne bamuzeeyi bo abakutendeka kati bwe nagenda nemugamba mukama wange ati wange ndaba ebintu bikambo wadde ati bitya nti mpola
na hivi mpula baduka naji ne sente zanga era ansazeo si chadamu kuola kubanga abantu bakola bata teyanzira mu kigambo che yakola chimu ya injira muduka najja ye kitabo ninga bate muzeyo jeyo nkubanye zitsize sinjoba omanja najja ye bitabo nandaga manya nakabati banobo no balabati ata ati abo bonamba banja nayo lawa wano benazazako benatekako sako wendi di nti awe sisubira kunsasula nasemba na babanje nayo waliwo bamanyi tibao nti awe bayinza kutakola ki ya nafa statement egamba nti chengu gamba ogende okole kye kino nti gendo okole babe ezina Afrika yo zezizo Bejoli nukula kola, babe kola, babe, ezifika wote zezichi. Echama zimasijia kuli imba. Bili, habili netambla kulinsipe, nechikola. Wakamba. Kwenka, mjifoji okuda wanoka wanange, guni, mironi zange, tano tazileta. Nani wanende seguni, nani wanende so mchilo mala. Evyo bivako. Biveko, kubaba jakuba. Abawesi misamdi balungi abondoze ebintu byabira bababa ne batogera na kuogera naye nga bababa wazire kiba 10 demo business tibababa ne beyongera okukola ne zifikawo ebagenda kugamba it is one of the principles ngokolagana wamu na abantu yes nti abantu kimanyiwo at one time wajakuba exactly Enacho vwela no kubera nga nga kusemwa mutima ziba nange banzibye no gweri no fentinga nzi ne bya business ndi kubera ni nalinya no kama no kama ziba nange banzibye zikati nzi bivude nako ensi tavunanye ziba kubera huko gojja kukaba anti banzibyo de ensi yegindi mu maso waziro ya agenda okutegera ndi kati banzibye le kanzire munta andike ate era nkolagane na abantu Beba gende ilo kuntu, say agenda maso. Eramu zewe yangambe, chigambe chu, ninchi tandi kilako. Teri yomu untu wakola. Na ata wola, ata teri yomu utabata givata banga ko. Gwe babanga tabaka kubanga ko, baja. Ato ige. Susobola kubewala. Ato bewala utiango limunse yechivi. Kubanga wobanga ogenda kubewala nti era ate ojakolagana nani mwaba abakubbye mwogenda okugwa kubatuufu ate nabo babeeramu nga yita yina buzibu bwanokamanoka bati bannange kati nga wajjadde waliwawo okujja naye nga muntu mulungi bona ekibuzo ky'obuuziza natandika ddi omuceere omuceere guno nagutandika buto Nayagala okutandika okusubula omuceere nga ndina emyaka 7. Nayagala okutandika okubeera mu byobusubuzi nga ndina 7 years. Ng'obitegeera nti bino bya busubuzi bino siyaga. Nga ate wange mu lulyo olwe wange nibonunya bajjaja nga batano teriyo yali musubuzi. Miaka nga jali mito nyu. Jali mito. Chile cha kusindi kilizo ganti mpulira njagala kusubula mchile. Echo uche nali njagala. Na emu mulutalo luku agalo kutuko kwa agalo kutandi kukulabi kanti katigude kumuchele ngusubula. Na soka guli map nevigana. Nengama na ye njagala kukulachi. Kugusubula. Na imu kafubo, chenjagala wale kandi, echintu choya gala. Ndako ya hukame natandika, miaka musamu nga njagala kutani kwa kusubulo mchele. Tolooza. Ntierabi natambuli lako, netuka kumchele direct. Nakole emili mojenta manji na mwendo, na ye ngolu talo lako wakala kutani kwa kusubulo mchele. Bilibyo na wabikolanga, echiroto cho chiri wali. Mwanyo osibida. Wali. Chino nchikola na ye waliwe njagala. Sitekeza wetuwa gira kudani ke wanga do emiaka jisoba mu makumi abiri. Exactly. Na ye atenga emiaka jiyaka kola konge disi yazi. Kutani kabili kuminena. Bili kuminena. Bili kuminena. Emiaka
Netutandika serious nti kati sign tumaze okunganya kino kitu tusobola tutandisa. Naye nga wali tukoze emirimu lufu. 2018 to setting nti kama katutandisa tusimbudde. Paka saa wino wetuli. Twebaza Katonda nti atukoze bulungi. Tembwe mulugunyi. Tuwereze gwanga. Abantu balidde michere. Mwebali nyaba tugoberera abali ku Youth Platform Africa. Mwebali nyobambi mwebali ledala. Ntunuya ono message inga zija ningama nti ya ya ya. Thank you. Abali ku Obed Ben mwebali nyo mwebali ledala. Nyongera just kubajukiza nti. Gweya katula bomulundi ogusose. Buli lwakusatu saba kasitazi kona bili. Tubera mu class eno. Tuleeta ne tukyaza abantu ab'enjawulo. Abagundivu. Abalabye ku bulamu. Ate ne balaba bulamu ngeri gye bukyukamu. Okyayinza okubanga gwe okyali mu transit nga byonna obikoze naye ng'obuntu bikyaganye ssente zikudduka ngeya zikuba kibooko oziteeka mu nsawo onookera ku majanga roza kwegamba ebizibu waliwo osobola okutuuka nga ssente oyinza okugamba wazikolako empalana ssente essente zote zirina buzibu olaba muganda wange essente zote zirina buzibu era ssente oli bwagamba nga libandange essente zibuze yogera nga mpola ate yogera bwomu kuba abazifuna bangi ngati bazina ku esente tizisikane zije uwo principle full stop bebo gamba nesente zibuze zimpita bugalo ekitegeeza oyagala toyagala waliwo byotatuukiriza niwo bango siba mu kanisa ekikuuma sente nono nono ey obana nekibayi Emukuzo ogera tuwayonga meka bogwa munono zazo zichakalira woli nga zikwetolola munyumi kasitova moto zina Luganda ari wali agara ga sajja bakudala zikudala buna kanyumida gwe kasitovera munono zimeranga njuki zigwamu bugwi ate eno nezo simulale yazikola naye Katonda mwenyini kubaye abera mu ofisi ye nagamba dani fine osinza bulungi naye gano tiwagudde mu nnono za sente naye we bali nnyo okukola mpaka ng'otuusizza n'ogoberera amateeka gaazo nezikyakazikola ti dani nnono kiggwe z'ogoberedde omuntu z'asobola okwekwatako nagamba obaye naye akikakasiza eyo yakola nange kanjandikeko bbiri abiri mwena ekintu ekisookera ddala kyekino kye tuliko ekya networking kulagana n'abantu kulagana n'abantu okuba kunyiza ebyo biteke ebbali ebyo biteke nonya abantu enonya abantu eyo nono nkulu ke kali omusajja ke yagamba n'agamba nti your network is your net worth exactly abakumanyi bwe bugaggabu eyo nono gwe kasitoji vaba we papa ojagamba gwe sulamwe ejulume esente zimpita mungalo zitya zita mungalo eyo nono yesogera dala we kumireka abantu abantu abwe bagenda okukutusa gyolaga ni abantu nga bayina amalala ana gamba nti nze sagala bantu ndidite adi oyo nga mwavu kato gamba sagala bantu nono zezikumira era jo ulaba nganga ebintu tebitambula bulungi ddayo wechechinge okolagana otya n'abantu ddayo wechechinge ate ogende ku kintu ekyo nze nina eyo gyembeera ewange yes, nina neyiba twawula bikomera naye neyiba oli ne bwakusanga mwesanze mu kkubo tali kubuuza tali kunyega kintu kyonna nti oluyo bw'omutegeera era nzikiriza nti waliyo n'abatulabe olwaleero naye nga naye bw'ati n'abantu abali ewuwe nga tabanyega empisa z'omubantu nazo zikugaggawaza obeera ng'oli muwombeefu zikutuusa gy'olaga ng'oli muwombeefu kagambo kakulu nnyo ng'oli muwombeefu zikutuusa gy'olaga yusufu yagaggawala tumusomako bulungi mu bayibuli yali musajja muwombeefu enono obadde oli kuntanula okumbuza ebiki ebisobola okutuusa
we wanga lero sio topic omwaka gumu oba myaka etano ngenda kubeera wa kati okwekyalira okola otyo okola appointment kola appointment wecha olowoze kiki kyenjagala kutegeeza oteekwa okufumiitiriza gwe kennyini ekyo omuntu asobola kukikola atya obeera mu bantu oba ofuna yakadero gama kangendeka ejini sirike ngende dia ozibe nechali nacho chikola naye gwe genda waka otule nibwo otandika okulowooza agwe soko tandika olowooze ndi naye ekyamazima abantu abagaggawalanga bakola batya gwe wetege ekibuzo osirikirire kino mukijja kunze leero Katonda yagenda okutonda omuntu ngali complete. Ate buli kyeweebuuza ng'oli bwomu ansa yaayo ogifuna. Tuli kukolagana. Katonda yatonda omuntu ng'asobola okutandika ekintu kyonna ky'abalowoozezzaako. Kwegamba katonda yatutonda nga tuli self contained. Very good. Tukyatunuulira ensonga eyokukolagana n'abantu. Abantu abamu balina okutya bwe kituuka mu kukolagana n'abantu abalala. Nti businesses ezisinga obungi singa omuntu agikola n'agiteekamu ba family members. Business eyo tewangaala. Nti abantu wano batandika okugoba kugobaganya abantu abalala n'ebiki. Niyo from your experience. Eri omuntu atulaba ayagala okutandika business. Yes sir. Walimu wadde advice ki kubanga otugambye abantu tusosoledde oba bakika oba sibakika. Bantu ki abatuufu. Kyali badde kirungi omuntu okudeeta aba family members mu business oba kisingako n'okozesa bali b'osobola okugamba nti gundi dawolo na dawolo nada kutundire mu kamwa. Nayanze sibo ekibuzo kirungi nnyo ekitwetera obuzibu sijja kugamba nti ba family members betulina okuleeta oba abatali ba family members bonna bakola naye bw'obanga okolagana n'abantu leeta omuntu afitiga mu kifo ky'omwagalamu tofa kubyaki kubyaki oba byabyo byawo oba byawo leta omuntu agwa mwecho omuntu agwa mwecho bo omuntu nabwatu abera family members ngagwamu bwabanga family members naye ngatagwao tomuleta mugambe ekitufu munnange kyento kisobola sibyansikirano leta omuntu agwao for example Wabu mtu watika stoko, mtu wali kuseluzi, mtu wali kuchigi. Halimu bitabo kwa kawo chisi. Halimu kati olete kujao. Aja kwa kubanyiza. Kubanga ni kubanyiza. Wabangi nende te uwa kucharono tuwa suma angana ye. Kwega mumu business, oliata ina chamanyi, abata chimanyi. Abata chimanyi, leto mtu agwao. Babata agwao. Nya baby kanga bakolima mabebika andi kati bwotyo okukolima nti abagenda kunkolimira era naye okutuuka kwera bibiri abantu bonna boogira kitegedde kati bwabanga agwao mulete akole naye wabatagwao abatasagenda maso so oteko okwetegeza n'abantu bokolagana nabo Okay, njono agenda kuntusa, ontagenda kuntusa. Tofa kubyani obaya gwa mwana wago ni mwana wago. Nedda. Fako uyu agenda kukolera ategedde chocho akutusa kuchito kuchito kubanga abafa bayinzo okulabika nti bagenda kutusa.
ate nofuna omukisa aba family ne bakutuusa chobola bandi ni wabanga mukyalawo naye nga taggwa abere wakafu mbe mmere ogambye otya ni wabanga mukyalawo wawaka nga naye bino tabitegeera tabitegeera muleka kufumbira mmere Odee wakanga tesi. Kuba abatagwa wali. Mm. Naye Katonda bwakuyamba nabanga afitinga mu ekyo kyoyagala. Mm. Oba olina okwebaza Katonda. Olina okwebaza Katonda. Hey. How have you been able to maintain the calmness while you have money? Kisokera ddala ekyo nkyogedde. Ma okukipinga ng'oli wansi. Ngoli mukakamu. Ate sento zina. Na ino sigala ngoli mukaka. Yechi mutabuda. Agambo chukoro otia. Soldier boy. Jimbe jiso kira dala. Era kutegeira. Omudu kula wanganga wa malala nyo. Yeah? Ngadina malala. Tuliku networking. Aba atandise okutegeera nti yali waggulu. Naye omuntu ategeera networking. Ate kokubeera buli saawa nga ali wansi. Olwe kitu kituuka. Bagamba nti olugonvu lw'olujegeeroge. Kasitogonda bagenda kukolera emirimu gyo. Ekikukuuma ng'oli musajja mukkakkamu. Oba olina okutegeera nti esente zijja za ekyo kya bulijjo. Kega sente zikupapaaza matu. Era walaba ng'omuntu alina amalala yaba atakwata ku sente. Atakwatangako ku sente. N'ekirala Katonda nja kulebera nnyo ku Katonda nti bw'otegeera Katonda buli kintu kyonna kiba kiwedde bulungi. Simanyi oba muzeemu. Wamumaze dda. Era njagala okwongera okubajjukiza nti nno ng'oli eyo ng'oyagala kubeera nga oyambibwako okubeera ng'ate faamu yo eyongera okubeera nga evaamu ebibala ebirungi. Oli mulunzi wa mbuzi, oli mulunzi wa nte, weetaaga omuddo omulungi, ensigo eziriko twazireese. Funayo obudde oyite koko ku offices as the Youth Platform Africa. Jango fune ku nsigo ennungi. Tuyina ensigo eza mukuna, weziri, kariandra, wali, lab, ensigo zaze, simanyi kikyo desmondium, nayo bomwagala naye wali. Ensigo zonna zosobola okubeera nga abamu mulaba embuzi zaffe za Youth Platform Africa ne bagamba naye embuzi zammwe muziriisaaki kati tokyayina kyotugamba. Jangu ne sente zo ffe tujja kuyambako tugende tukutereereza ennimiro yo ate ekirungi ky'ensigo zino nti ozisimba omulundi ogwo osigaza kimu kyakutema ng'obuwa ebisolo byo. Ate naawe atayina bisolo toyina mbuzi toyina nte. Ebiyinza okwagala omuddo guno gw'osobola okufuuka supplier. Abantu abo muli emuyina ettaka lingi nnyo guno gwennyini omuddo mwe bakola zi pellets. Gwino ogamba nti zengenda kwekoleramu nga pellets. Ffe tujja kweragirira w'osobola okujja akuuma akalungi nnyo kakadde kamu, kadde bubiri. Ogenda otandika okukola pellets, ozipakinge bulungi nnyo, otandika okuzisupplyinga mu Uganda n'ensi ezitwetoolodde. So, egyo n'emikisa weegiri ku Youth Platform Africa, tujja kubeera nga tusanyuse nnyo okubeera nga tukulabako. Ono agambye nti nze nange ndi eno nina ekibuuzo kyange. Abuuza ekibuuzo n'agamba, Sebo, thanks for the knowledge, Mr. Danny K. Oyebaziza bwebaza. Nagamba tuwebala amagezi Sebo. Amina. Shyamazi mutukozeemu omulimu gw'amaanyi nnyo. Onagambye nze musajja wa Kabaka. Kyataddeko nagamba nti abantu nga beefuula twesigaani. Kibuzo ogera ku kiddamu. Bad cats webali nnyo kubeera ng'otambulamu naffe bad cats. Mr. Lucky webali nawe kubeera ng'otweyunzeeko. Mr. Lucky nkwagala nnyo webalire ddala. Katusooke tuddemu ono abantu nga beefuula twesigaani. Abantu nga beefuula twesigaani abo bennyini. Abeefuula. Bwoba tuba twesiga. Ekyo ekintu tukyogeddeko mu kusooka. Abo b'otambulira nabo bagenda kwefuula. Naye ate era ofuniyo abalala abagenda okutuusa gy'okola otya gy'olaga. Naye era oba olina okutegeera nti okusinziira ekirooto kyange kye njagala ono tagenda kuntuusa. Ate n'okwetegereza n'ebiseera ebisinga obungi gwe bw'otandika okulaga nti kati mmaze okukola sisitimu yange, mmaze okukola tiimu waaka, n'otula waka.
Eranga bogambye batubefula kupensi je tulimu yachi yachivi muntu achuuka katika achuukira go walote chiroto nawa wotegerera no mujjamu mangu chobola bantu bagamba nti omuntu senkuru wa company oba abantu abalana nyini business abantu batukana bagambo baba abera kochi oba olengirira wala kuba abantu watende kotunula mu tuzino kama ati oyu atanze okuchuuka gachuukira ngo mujjamu ngo oteka omulala kitufu kyo abantu bakola bata bechusha kakati omuntu ayinza okujjanga ali bubi ekizimu nakifuna juzi wa mwana yajja nga ali bubi naye nga atenge kimulese kubba naye ateera nze nakitegeera mangu oyo age mubi okusinzira kino na kino na kino ekitegeeza nti gw'otandiseewo ng'oyagala kukolagana n'abantu kitufu abantu babbi era abantu beefuula oteekwa okutegeera nti ono yeefuula omujjawo mangu n'oteekawo ate kambabuulire ojja kutandiika era bakuzze n'emabega abo abeefuula naye ate bwe bakuzze emabega togwamu maanyi yongera kugenda muki mu maaso ate era onoonya abantu tolina ngeri bw'osobola kwewala abantu ng'oli ku mission ya kugenda mu maaso buli kasolo ojja kusangayo abakusika okudda emabega ojja kusangayo abakusika abakuzza emabega ate bano abakusika abakuzza emabega otega nti yakusika akuzza emabega muveeko kwatayo omulala munyigeewo munyigeewo agenda okukwongerayo ne bakutambuzaako naye mayire emu it's okay oh isiyo kyo nateka kyayagala kunefula ng'omuzza wano ng'oteekayo omulala ng'era otambula ng'otambula ogenda mu maaso Mr. Danike njagala kubuuza kibuuzo singa omuntu abanga yatandikawo bizinensi ye otukubiriza nnyo tunyweze enkolagana n'abantu naye nayagala ng'ayina omuntu gwe yeekengedde n'ayagala okumujja mu kifo anyigewo omuntu omulala yono bosa aba teyeefudde neyanze nyine yanze eki tukola tiimu tukola tiimu obosi ono aba teyeefudde sebo bosi oyo aba teyeefudde bosi ayagaliza era ayagala ekintu kye kigende ki mu maaso aba teyeefudde naye aba afa ku kiri ekirooto ono aba ava ku mugendo teweesiba ku muntu ava ku mugendo gwegwe wa setting okutambulirako kyogambe itizoke okukyusangamu itizoke lwaki nti buli kintu kyonna ekigenda mu maaso kiyina obukulembeze bwayo omuntu gwe bayita omukulembeze era yaba akulembera nga yalowooleza abo abeetoolodde kino mbadde nteesa tetwandikyusizaamu wano ne wano nofuna n'abakuyambako abo nemukyusa nemutambula nemugenda mu maaso bosi aba teyeefudde weewaawo nga waliwo ne babosi abeekyusa ng'ayagala bano bamutuuse bwe bamutuusa gy'atuusa ng'ata abeera nebalema okusasula abasuula ng'ali ku luuti ngabalala wali abanyeza emyezi ng'ena ne bayibuli egamba nti omuntu bw'akola nga musasule kituufu ekintu nze ekintu kye nkyasinze kwagala mu nsi kwe kusasula maama okusasula omuntu nga nkoledde nyanguyiriza mangu okumuwa sente ze tomukandaaliriza simukandaaliriza kubanga aba akoze aba ate same time ye naye waliwo ate awuli babosi era kino kigenda eri babosi nti ate bakaluubiriza nnyo obulamu bwabo bakolera obulamu bwabo saagala kikozesa nnyo nti abo abakozi saagala nnyo naye abo bemukolagana nabo okutuuka ekiseera okufuna akantu kaabwe ate n'obakaluubiza nga nabo buyagala bbanyaga era tegeera nti okugwako naawe kuba kuli mu lusuubo saawa yonna yonna oyinza obutagwa leero naye kampuni eyo neegwa okumala emyaka etaano n'ezikira lumu bwe nayeozikiriza nakyo tukikate ku nono zirize watuwadde exactly kuba ebyo byebimu ebyo bikipingo omuntu anaagaggawala alina okuyiga okusasula kubanga bw'omusasula addamu n'amaanyi agakola ate njagala nnyo okusasula ate njagala nnyo okwongeza kubanga omuntu bw'ayongera nti twatandika bwe tuti naye kati saawa ino tukoze tutya tweyongeddeko iwe obanga osoma akatabo ka President Museveni mbu mu kusooka abantu beyakolagananga nabyo baatuulanga bannange kano ketufunyeewo nti kaakano bannange katufunyeewo kano buli omu agende asobole okulabika nti akola atya abaawo abaawo
Nenga tebali na audi mzee. Nenga baga bana kwa kuziba tia. Kebafunye. Kebafunye. Sano kati yomusajia yo. Gwe tuigi ndeke vintu vinja. Tukule mbede miaka minji. Tetula banga kuna president mulala. Na ye. Zezimu na ye kunonzi ya kula tia. Wanu ya kula bana angana abu ya kula tia. Nafe sana. Tulinuku higa. Chitufu. Chitufu. Nagambe nze eti yango David. That is a challenge to me. I'm going to change. Webale nyo. Thank you for serving the nation. On Mr. Lake. I will leave a message ye. Yes, Lake. Thank you so much for being a part of this, this show. Mwebali nyo mwebali dalabambi ya batadeko messages ya mwe nda messages nyingi wano nengina nokola mpola mpola iranga na ugula abantu wabude la mbutufu tebuli kului ilwafe neda chikaziri nga mwe ndazo ka okube iranga aha onagambie na ye ogaba kusente rina abuza antina ye ogaba kusente hati sente azagazachi onagambie nze zobanga walio choko zengu wa sente sente tebazigaba iyo nayo nunu ateka sente zo tujigateko iyo nunu ya mukaga sente tebazigaba bagwebatu chovola banti batala nyo kugamba bagagambo abagaga bakodo tavako sente kuba abamanyi te sente kuzifuna chi si changu chili yao kati aziprotectinga asente zigenda zidina okugenda kati kugaba simanyi kyababuza ndi osente okugaba oba okugaba anti kati walunga bana abana abava abasama ne bagende bazukasuka mu banga bati ne obubwe akakubonera kama kukalagango limwavu nedda ntuleke nedda abantu baya abantu njo yakasuka sente gacha cha kipingo bugaga simanyi bali aha Bada yokola ndala. Bada yokola ndala. Kamba, obo fude kununu. Sente tiba zaja. Tiba zaja. Tiba sobola. Elani wula banuli ati sente zija ontude wanu. Ndino wukade kumi. Ntambula nabu. Tegewe mwavu. Habaka kitiba tambula na sente. Ziba zidi mkukola mili mjazo. Nini zidazino, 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 zidazino. Hii nina sente za kwa chiteka kumu stoki si. Nini teka kene na mkukuti. Elewa wue yonono. Ya sente zo kugenda abagaga wiwa tusiwe bakola kubanga omanyi ntibotambula ne sente abazagala bebanji ejegezo beda munezo ezikola kula ekisere ekyo onagambye nze Linda Hani agambye being rich come and being humble equals to sweet life mukolagana n'abantu abalala yinjizeko nako olwaleero kino na kino singa nchongera mu amanyi kino nage sobola kukyusa obulamu kubanga do tubulirako tugambye emyaka egisoba mu endanga kampuni eyimiridde emyaka egisoba mu abiri ng'ekiroto wekiri kiyimiridde abantu balina ebiroto abamu babivanako ninga buli awo ekigambo kyono omugamba kisobola omuyambako kulabanga azukusa obulamu bwe omuwuliza kyenjagala mugamba omulabi waffe kiri ekintu kimu waliye ekigambo kye bayita kukkiriza mu Luganda faith muganda wange yegenda okukutuusa ku ekyo kyoyagala bukkiriza ekintu nti kino kyenjagala kkiriza bukkiriza then otekeko ebikolwa ojja kutuuka gy'olaga njagala mbabuulire nti ekyo kyonna kyoyagala okutuuka ko kasito otega nti obeera n'okukkiriza muli mu mutima gwo nti ngenda kikwata kagatonye kagwake kino ngenda kitukkako oba nina bazina ekyokubiri toteekamu maanyigo tukiikamu maanyigo nnyo kkiriza teekamu Katonda Katonda mba ntena nyumba gani tukize Katonda tuti kama nyotegeza taka kambera chino chiganye umaka kuweddeko gwalo biwa setting okula biganje otukamu biganye owedde mu amanyi ka wepacha chiganye kanteke mu embera ngende nkoze sei mponsa ninge sainenge ebintu ebitalimu kakana kino chiganye naye chiche chiremeseza okutuka kuchi nakula ninga nti kino nino chikola nino tandika business eno nino kufuna sente bifana wezi nino naye biganye chiche ekitegeza ndiko biba biganye waliwo ekiretedde ebyo obutakola chi
Obuta tuukirira. Kati omwaka ogwanga guweddeko tuula wansi. Wekyalire. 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 Kuba mitingi oteekwa okukuba. Ate ekigambo kya mitingi ekyogeddeko. Ndi musajja mu Adventist. Naye bwe tuba nga tuyingira mu Sabbiiti ku Friday. Nwanagana nnyo n'obwongo okuva ku business. Era ntandika ssaawa 11 n'enteekamu music w'eddiini n'envaaki. Osobola okuvaayo eri. Osobola okuva mu business mu kulowooza mu kufumiitiriza. Ku business etuuseewa etuuse ku mizaani nga tebakubira. Oba jegedde. So nti twala obudde ofumiitirize. Bye nateekateeka omwaka oguno oguggwako bigaanyi ekyamazima bikoze bitya? Bigaanyi. Kituula ekyo ekyaganyi waliwo ebigaanyi ebyabiganyisizza. Kuyinza okuba kutya. Nga watandika bonno. Watandika. Wangene. Kati saawa eno suulayo. Suula ekigere. Ekigere kikoze kitya? Yatandika omwaka agaba guno omwaka ateeka okuwasa. Aha. Nateekayo wati. Ana gaba guno omutwe. Abachara. Bali bavuma. Bavuma. Oh, check it. So, ada inaanza jawa kigena kena mugamba demu amanyi. Abantu nyimu ku video, abera ku video, wewe nakubira, no nakubira. Yafule muzemu amanyi. Muzemu amanyi. Ntecho cho ekikulemeseza lowoza fumitiriza. Ogenda kutuka. Nkuza amanyi. Eh, ada. Titali yo kisobwe. Muwese muno teri yo muntu atasobola kugaggawala. Teri yo muntu atasobola kugaggawala. Teri yo. Okutuusanga gotani sokuminza tikati njagala bugagga nebatanga okutya kubanga leka babude na kino nga tumaliriza ntiamanyi goteekamu okubeera omwavu genkanakana nago goteekamu okubeera omugagga era abantu abo era ekyamazima omwavu alwana nnyo okubeera omwavu era ogenda okwetegereza nga nze nogamba omuntu okukola okubeera omwavu seba ateekamu n'omugagga ekyamazima amaanyi ago genkana omwavu ateekamu ki ekisookera ddala kuba kwebaka yeyeebaka n'ageregeza n'ageregeza aba ateekamu nnyo oba ekyegede ekyokubiri ayagala buli kimu nga kiri awo omwavu ateekamu ng'ayagala buli kimu asabirize omugagga tasabiriza oba ekyegedde ekintu ekyo bwe bimulemera n'agamaza ekibuga kiganye kangende mu kyalo ekyalo bw'otuuka okulima bwe tatulana kwegamba ateekamu nnyo amaanyiganagaaleka kukwesiba ku bantu bandoga bandoga teriibalo teriyo ddogo liremesa muntu kugenda maaso ebyo nze sibikiriza namu teriyo muntu akuloga mbu gwe togenda genda maaso atya era baloga ayagala kumuloga gwe kasito kirowoozaako ng'eddogo litandika kasitolowooza nga oli n'agamba gano amazzi gendimu okunywa bwe gati naga naye amazzi gano gaguzeega nti wali ogeetegereza naye oganyweddeko kasito kikujjemu bwoma ti amazzi gano gayinza oba galimu obutwa nga n'olubuto lutandikirawo sagala kubeera nga tusukako olunaku n'olwaleero mbadde n'omukulu Dan K okuva mu Dan K Chip Stores olunaku olwaleero nga sinaba kukusiibula okoze bulungi asooke kwebaza n'okwebaza kubanga ebirowoozo oli akugamba nti amazzi gano gaguze ati wali ogeketegereza ani agakuwadde naye ogasanze odi gwe ogasumuludde ati naye oganywedde kati nganyweddeko tayogera kigamba n'agamba olubuto lutandikirawo nogamba amazzi gabadde mu buto ne bakutwala mu ddwaliro era n'omusawo dagamba olabika oswedde kino ekyota lwaki okutya kwatwetoloola era bye bimu ku bintu ebitusibira mu ki mu bwavu era ekitegeeza bye bagamba okanyanya enyanya ng'omanyi ekyatuuka ku naguudi oba ekitegedde ekintu ekyo omuntu nagamba ojja kugagala ofuge emmotoka ekyamazima ofuge emmotoka ggwe gw'ozaaliddwa bano ayi tosobola nga naawe ogamba nti ekyamazima sisobola ebyo ebintu bikubo omuntu ayagala omukyere ogwa Christmas muwe namba yesimu 07 tusangibwa awa ekyamazima tutunda omukyere omulungi nno ddala supo wa buli kika kyonna tumulina kaiso tumulina buli kika kya mukyere tukirina tusobola okukusaavinga okuviira ddala ku kwota mpaka obuzito bwonna bwe weetaaga osobola okuhodalinga tulina tracks zaffe
nezikutukiza awo oyagalira tusangibwa tusakukota fatutunda okuva kukota kubanga tumanyi tabajagala tani yemu tuku netani yemu tujitunda tujikuwa bobo oyagala kota obo oyagala nsawemu obo oyagala nsawo bbiri obo oyagala tulera ya mucheri tujikutukiza obo oyagala tulera meka egwanga tulirisiza muganda tusangibwa tusangibwe katoke botuka mchibuga che katoke ku kisimulodi botuka katoke no buiza nti owadanike ngala ka round about yako kano kadda kisimu kano kadda waise kano kavana sana awao era kipande cha danike kipuso wazobo kiraba tutundo mucheri gwa bulichika main branch sangibwa awe sangwa mu kisenyi mengo kisenyi ku Covenant Plaza ebabega wakafube mukasa road okulirana nakaiza aked ebizimbe byo biliraniganye kitofu nakaiza then Covenant Plaza Covenant Plaza wetusangibwa awo tukawo ekyamazima nibobere lino obuza tingenda wadanike mu mucheri bakutusa niwo obuza omwetisi niwo obuza omuntu afanata wadanike kudanike chipso wazi ku Covenant Plaza tubawe tuli tusavinga okuva Sunday okutuka Friday netuumula ku Saturday kubanga yesabiti onagambye je namba yesimu yonji kuti yina ajitulede onagamba Dan Stores akasembye ate kabade katabu kale nsoro pela gansuka ka unako rwalero njagala kujukiza bujukiza ntenda kuzema zingabiri mukaga omwezi ogwa January omwaka 2029 engato emotoka abebigere fena tugenda kubera ku the Plaza Auditorium mu kibuga kyegwage kikuru Kampala tujja kubera opposite ne KCB Bank ku Jinja Road of course emitwalo je 5 gwe atali member wa YPA ate gwe member tujja kubera ngo kwata kwa semitwalo esatu joka kadi usiweziri ku office nasa na itayo tujja kubera nga ofuna kadi zezo ate ne Kurubaga Road opposite akizimbe cha Access Building na woyitawo bobanga gotosobola kujeno oyagala kadi zibazikuleterawo ngamba entry ticket yo oja kubera ngo kuba ku note musanvu note 3 note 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 asatu munya 0 musanvu 0 3 0 0 0 0 asatu munya oja kubera nga kikolera dala bulungi nyo osobola kubera nga ofuna mugwa ali ku MTN kuba ku 0 musanvu musanvu nya bibiri ana lukaga atano zero msavu msavu nya bibiri ana lukaga atano baja kubera nga tiketi yo kuyingiza mu musomo gono gena kubera gwa lunaku lumu kuva kusawa emu eyokumacha paka sawa zigena kubera 12 teka teko kubera ngo bera yo abana bali mu holiday bateke teke babere nga babera yo bayige ku burunzi bwembuzi negeri je bakola mu business abasajja nga danke tujja kubera nabo tujja kubera no mkuru amanyidwa nga opet pen oyo seti ba mufuna mpola ndaku zino ali mukotala gansi ali mu consultation bamuyiteno bamuyiteri bamuyiteno bamuyiteri na yebyo nabyo na abikola ku lwobulungi bwaffe gwali eyo solo kubiranga ova mu nyange yobwavu ngo kwese cyo katonda cyakwade Mr. Dan so se nyo sebo ufisiza budde mina neyanza mucyaro muturabire we wao cyara jali na yira neyanza YPA tukoze bulungi by the way akatono nyida chikemu ngori mu kamirino soko yita abantu baje nakuzo mwezi nga ngabiri mu mukaga ngabiri mu mukaga bana kone ko badogero kusibya je tufuna amagezi chenza bagamba ti muje tufune vitamini M vitamini M kitegeza nti bofuna amagezi obofuna vitamini ki kandi tuva ku vitamini M kubanga bobanga omazo yingize birozi ebyo ofuna vitamini money mane nainga nechira chembagamba chembadembagamba ntibanange muje mu YPA mugule emigabo fetuli yenu tukola center watali sebo nange mu YPA ndina mu emigabo era byemwe tukoma kubyeri anti omugagga obugaggo lino okubuteeka we bakubuza kimwe kyendo zikani waliwo company iyo naje wagula mu emigabo bwebo we bayita obugagga okolanga te webaza for example the sense company ya China company ya jindi abatale tabera yo agende bugezi na tegezi siri siri mulunzi ndi mummeri naye ate nunda mungeri nda mu YPA ngenda nekola chi nubira ye era at the end ngenda kwenza ngenda gavana sent obwe bugagga obwe bugagga funa yo sente teka bakukolere funa sente mukama bakumi